Njagala nnyo okwa advocating ndoza bwenyizo kuchiita for Uganda tutandika okulonda abakulembeze abatya Katonda. Kubanga omukulembeze atya Katonda ajja kussaamu baakulembera ekitiibwa. Sente z'amabaati tajja ziri amabaati tajja gakweka. Actually tosobola kwagala muntu munno nga tonnayagala Katonda. Okwagala kw'oyagala Katonda kwe kukuleetera okwagala n'abantu. Kyovola tosobola kwagala bantu nga toyagala Katonda. Okitegedde bulungi? Kubanga ayagala Katonda ne resources z'eggwanga abazisaamu ekitiibwa. Abanga omuntu atayagala Katonda muzibu wakubeera naye. Mwe mwenabaagala okufumbirwa n'okuwasa nga tonnaba kunoonya busobozi bulala buli mu muntu, soko noonye, does he or she love God? Village Church, where he goes, learn how to fly.